abalungi abaddu banate mu katundu kaffe kano akolwa leero mbaniriza kunyu nate era nga mbabuuzaako nti mwasuze mutya amawulire tukyatambula naga alien skill ono nno asimatusa ebikonde eri promota amanyikiddwa nga nobody events ono nno nga ye promota eyavaayo n'asaba gavumenti ebaanyinga TikTok. Bino byatuuseewo nga agent screen agenze wali ku kifo kya Mesearch Semakula ekimanyikiddwa nga papaze sport. Kavidiyo kano nga bwe ngendo okabalaga agent screen yatambudde najja mu kafo kano akamanyikiddwa nga papaze sport. Wabula yabadde yakatuuka promota nayimirira n'amusindika n'amubuuza nti kati gw'ogenda kukola ki. Awo omu ku babawunsa ba alien screen n'akwata promoter. Promoter n'akwata omuggo nga baagala kulwana naye nga obuzibu tebwavudde ku alien screen. Obuzibu bwavudde ku oyo promoter eyabadde ayagala otanula olutalo era yalutanudde. Naye ekirungi kya byonna nti ebyo byonna byonna byagenze okutuukawo nga bawunsa b'ekifo ekimanyikiddwa nga papaze sport ekya Mesearch Semakula webali era nga basobodde okugaana abantu bano okulwanira mu kifo ekyo. Naye nga ye alien skin bimwonoonekedde kuba ku Facebook oba ku internet abantu abalinga bamuwaana kati ate be bantu abamukuba be bantu abamuvuma. So katumusabire ebibye bibeere nga birungi. Tugenda kubalaga ka video yako nga byabadde then tweyongereyo mawulire ga alien skin nga alwana ne nga ayomba ne Abitex. Alien skin wuyo nga asimatuko kubibwa nga bwe mulengera mu ka video kano wekatandise alien skin yoyo atambula ajja ewa papaze sport bwe yatuusaawo nobody events wuyo mulaba asituse amusindise eri bawunsa wa agent skin akute nobody events. Nobody events wuyo akute banda awoza kiki ayagala kuba agent skin. Awo embeera n'esajjuka nga mugamba ze tonkanga kanga tolina kyosobola kukola. Wabula bawunsa b'ekifo ekyo basobodde okuuma obuntu bulamu ng'embeera tennasajjuka ne basalawo ne bawonya alien skin ne robot events okulwana. Ate mu mawulire nno amalala ye promota w'ebivvulu eyategeka city ya danger mu freedom city era nga yabadde ategese enkwakyo festival nga tebannaba kugisazaamu afunye obutakkaanya ne alien skin. Alien skin agamba nti bamusuubiza ssente naye bugenze okutuuka kati nga ssente tebazimuwanga nga ssente tebazimuwanga era y'ensonga lwaki yasazizzaamu nkwatyo festival. Kankuwe ababiri bano nga bagenda mu maaso n'okweyuzaayuza nga bayomba. Nga bw'owulira awo Abitex ng'abuuza alien skin nti ye yamenye endagaano ki. Wabula nga Abitex alien skin amugamba kimu ayagala ssente. Nkwakyo festival nno yasaziddwamu kubanga omuyimbi tannafuna ssente ze. Embeera bwetyo bwe yabadde nga alien skin abanja promota Abidex ssente za kwakyo festival
Ngazimubanja bubi nyo. Atoba, Abitex ya gano sasura sede. Agent Kini na ye, ya sasewo, na ye changa. Bino ebintu gye byaggweredde nga bano beerangidde era nga Alien Skin asazeemu Nkwacho Festival. Era promoter Abedex yamugambye nti bwe bakkaanya ku ssente ne ba promoter ye amala n'azongeza. Kinajjukirwa nti show ye Dubai Alien Skin yamissing ennyonyi nga nnya nga yamissing ennyonyi bbiri. Nga uza chimbu wepata mwongela sente tagenda kujia. So, Abidex amuoni nze na mungama antiba promota tiba genda kudamu kumubu ukinga kubanga awasura mabanja. Ngena kuwebika nga amba sivula na yenga sinaba kuwa sivula. Nga amba sabe musubscribe inge, mulike inge, mushare inge, atela mukomenti inge. Musiwe bulunji, mwelaba.